Uchiko le gombo la ina kasenye mo district ya Sembabule, lusazewo kuva mu muti weruba deruteseza, nerusala wo kupangisa ekizimbe lusewo ofisi, weruna asobola okutuula okakalaba emirimu gyalwo. Omusasi wa Fejime Sekabito katu webisingawo. Egombola eziwerera ddala musanvu ezaagunjibwawo nga mpya mu district eno tebalina bitebe we batula era ng'emirimu bagiddukanyiza mu bisiikirize bya miti. Mu kiseera kino ab'eggombolola y'e Nakasenyi ng'eno yasalibwa ku ggombolola olw'ebitakuli emirimu ade bagiddukanyiza mu kisiikirize ky'omuti Entete nga kati mu lukiiko olutuuziddwa nga lukubirizibwa Kaboogere Efrayimu ekiteeso eky'okupangisa ennyumba mu kabuga ake Kanoni. Bwe wabeera wateekebwa ekitebe ky'eggombolola y'e Nakasenyi kireeteddwa Jacent Nakanwaji olwo ne kisembebwa abakiise Florence Nabukeera ne Safari Akimu n'abakiise bonna ne bakiisa. Mu lukiiko lwe lumu ssentebe w'eggombolola eno Betty Twine Kyaddaaki alonze olukiiko olufuzi lwagenda okuddukanya nalwo eggombolola eno. Alonze Justus Kasozi nga omumyuka we ow'ebyensimbi ye Ismaili Kikaawa so nga avunaanyizibwa ku byenjigiriza ye Jenny Nabakooza n'owa production Margaret Kushaba. Betty Twine asabye abalondeddwa n'abakiise bonna nti weewaawo balina okusoomoozebwa okulaba nga bakulaakulanya eggombolola eno naye balina okukolera awamu. Nze Gimasekabito ku lwa CBS wano e Mawogola. Omuyimbi Edirisa Musuza manyiddwa nga Eddie Kenzo agenza kuba ku matu oluvannyuma lw'akabenje kaafunidde Maya enkya ya leero. Akalwaliro gye basosse okumutwala Emaya yajiddwayo n'atwalibwa mu ddwaliro erya Omega Medical Center e Nakirebe eno gy'ajjanjabirwa. Eddie Kenzo omukwogerako ne Kyabbaasa ategeezezza nti eibaddewo ng'akabenje kaakagwawo tabitegedde bulungi naye nga emmotoka mwabadde atambulira ng'agenda mu bitundu by'e Masaka yeweddewo. Mkama mulungi sebo, nja kuwa mulungi kama atukole denyo neanza nye sala, nja kuwa mulungi tebatia nebuli chumichi nja kuwa mulungi sacha mkama, bagume bandu bagume. Muyimbi mune Mathias Murumba wa Lukaga iranga imeya wa Chengera Town Council omu kubasoso kutuka kumuyimbi munabwe agumiza ba wagizibeti embera ye katitetisa. Ayogera mulungi, mkini njoke yokse ziranga kwa ayogera na yenga ngamo mainti ilusi accident inga umurutaburi bize ebera yera linkiriza era abadde wagenda kuziika Masaka naye nga mmoroka mungira bakoyo ndowooza nti osobola okudda ku luguudo era kizibu okukakasa omuntu nti mmoroka nga bwefaanana n'abavuddemu nga ate bavuddemu balamu tebikwatagana kizibu nnyo alina kansi kasago sikere nnyo ku mukono naye oyinza okkeza nga olulumi buli munda naye yagamba talina tawulira nnyo bulumi emmoroka yeyinza okukula yeyinza okunyonyola ekituufu nti abavuddemu kibalamu. Setendekero wankumba ku luguudo lw'Entebbe yeekokodde embeera y'omuggalo ekosezza nnyo ebyenjigiriza nga n'emitimbagano kubasomeseza abayizi tegyesigika. Omusasi waffe George William Kakooza bino yabirina. Nga ministre ebyenjigiriza bwemaliriza enteekateeka y'okuddamu okuggulawo amasomero, Setendekero w'enkumba yamaliriza okukola enteekateeka ey'okuddamu okusoma mu lusomo lw'omwezi ogw'omunaana olutandika ng'ennaku z'omwezi 23 n'abayizi abasoma mu nkola eya long distancing ate ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'omunaana ng'ate abayizi abajja abeewandiisa mu ssettendekero ono kikakasiddwa nti balina okwewandiisa bakakasibwe ate batandika okusoma mu ssabbiiti bbiri zokka okuva kati okufuna okusoma okutuukiridde nga bayita ku mitimbagano. Abayizi amanyi okukozesa ebintu bino byonna bulungi era bangi batubuuza bannange tutandika ddi kubanga bali worried nti bw'abeerawo nga tasoma omwaka gumu mwaka ebiri pulaani zaabwe zonna zonna zifa. Ku CBS FM ey'obujjajja nze Jo Julia Mukakooza Entebbe. Omusomesa era nga mutuuze ku kyalo Mitete mu ggombolola y'e Mitete mu disitulikiti y'e Sembabule agobeddwa ku kyalo nga kigambibwa nti abadde asusse obwakalogo kalenzi n'okumokola agagambo nga n'abaana bawulira. Mu lukiiko olutuuziddwa e Mitete nga lukubirizibwa ssentebe w'ekyalo Joseph Nganda awatali kwesalamu abatuuze banaabidde mu maaso omusomesa Miss Jamida Nambi ne bamufumula ku kyalo kyabwe. Kigambibwa nti kalunsambulira ku mulundi guno yavudde ku Miss Jamida Nambi okuyomba n'omusomesa Halima Namusoke ng'ono asomesa ku Mitete Muslim Primary School n'amukasukirira amagambo agazitowanga amayinja n'amulalika n'okumutta.
olukiiko lusazeewo nti byonna ebimwogeddwako bituufu kwe kumusaba yeetonde okumusonyiwa n'agaanira ne yeekandagana ava mu lukiiko n'ekiddiridde be batuuza okuyisa ekiteeso ne bamugoba ku kyalo kyabwe. Ssentebe Joseph Nganda ow'ekyalo kino ategeezezza nti omusomesa oyo babadde bamukooye mu kitundu olw'engeri gye yeeyisaamu. Olukiiko olutudde olwaleero mukama wange lusazeewo nga tewulekuddeemu tugobe mukyala Nambi Jamida omusomesa wa primary ku Kyojja Muzirimu ng'avunaanibwa omusango okuwemula wamu n'okuloga n'okwewaana okutta abantu okuli Mukadde Namaganda, Miss Feriki n'abantu abalala naye nga ekimwewaanyisa nti ye mulogo era abatuuze ne basalawo tumugobe kyalo kati tuli mu kuwandiika mikono naye nga kati tuwezeza emikono gye 23 ne ku bantu ngazi 3 abaddewo. Unyisa musomesa mutendeke kwa senda kutuza nti abana bafa batendeka ki. Saba Kristo wesa zekule liye Kampala, Ivan Lozi ya Skalanzi, asabye government ya wakati kwa atensi mbiye zitegeregeka, itaniko kuwagire minimu ya saba sajia Kabaka, na dala mubyenji kilize ebyo bulamu ebyo bulimino burunzi, atene mchikula cha abantu, okutuso burunji obweleza kubantu babulijjo. Saba Kristo Ivan Kalanzi, mukogira ko necha basa agamye nti Obwakabaka bwa Buganda bulinete kateka nyingi zebutaddewo okuweereza abantu naye nga bwetaaga okukwatirwako. Saba government mu kiseera kino nga tulina saba sajja omumuli gwaffe mu Buganda era nga ayamba abantu bonna tenagwalekayo ebinge mukwasizaako ku mirimu gyakuli egyo gyokulaba nti ayamba abantu okujjanjaba abalwadde okulaba nti abafisitula baba bulungi okulaba nti abaana bagemebwa aleme kubanga anoonya bunoonya sente mu bantu misinde kiki nene gavumenti eve kubanga kugwe mukutu ogumu okujja okuyamba abantu b'eggwanga nga bayise mu mtu atu kubakizamu nebe kuba kugema era kasa ajira na ageza gaba abantu binanga baleta abana nga babagema neno COVID-19 olwamuga abantu ne batandika ogenda babageme nolicho government ya mkwasi onge mulaba ngo mu muli gwayo kujjo kusobola okutaza abantu begwanga nesi kulekera bantu balala bokka abantu kinnomu oba ebitongole oba okubanga bijjukira saba sajjo kolo mulimo nene government etike mu sente kubanga kyakola kya manyi. Saba Kristo Kalanzi agamye nti gavumenti esaanye gyewe byekwaso byonna byetaddewo ediza Obwakabaka bwa Buganda ebintu byabwo naddala ettaka n'ebizimbe. Abatuuze mu kibuga Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu abakozesa oluguudo lwa Kaguta Road oluva ku Road Toll okudde wa Minisita Ssempijja batadde tawuni kaso y'e Lukaya wamu n'ekitongole kya National Water kunninga ola pipe y'amazzi eyayabika amazzi ne goonoona oluguudo olwo kyokka abakulu ne watabawo kikolebwa ku mu kitundu ekyo wadde nga bazze bategeezebwa ku nsonga eyo. Abatuuza basinze okukosebwa ekizibu kino be bakima amazzi ag'okutunda bagamba nti ekizibu kino kimaze ebbanga lya mwaka mulamba era balumiriza nti obugaali bwabwe bwonoonese bitagambika olw'amazzi agoonoonya oluguudo lwonna. Bano obuzibu babutadde nnyo ku payipo yayabika mu Kattabazungu okumpi n'essomero lya Nassale erya Mustard Seed ku luguudo Kaguta. Nze ali mu biru ambeera wano mu kyalo Magezi, ekkubo lya wano Magezi wano Kattabazungu tulina obuzibu abantu ba wota batumalidde ekkubo. Ekkubo twa amazzi gakulukuta gamazeewo ekkubo kati ovweringo situdde nze ne muvuzi w'amazzi kati otukawo empagi ziggwamu tw'oba otuseewo olina osooka ovaako n'okulugusa n'ovaako amazzi gamazeewo ekkubo. Kigamba otukira ddala waliwo nnyini nga woyita wafunda nnyo wemotokera we bakusanzeewo ayimiriza obagwa okuyimirira n'akola ki ye n'ayitawo abawota mutukolere kkubo. Wabula meya w'ekibuga Lukaya atamala ekyawuzi mu kwogerako n'ekya basa asabye abatuuze bano okuba abakakamu n'agamba nti agenda kwogera n'ab'ekitongole ky'amazzi. Nsimbasasiro lw'amazzi okwonoona ekkubo naye ngenda kwogera n'abakola ku kitongole ky'amazzi tetulina wanika National Water kigikkiriza amazzi gaakyo ate nafekulaba engeri ekkubo gye tuyinza oddiddaabiriza nga Lukaya Town Council tulina engudo ze tugenda okuyitamu okwongera okutereeza olw'enkuba gye yayonoona ate nga tusuubira okusalayo n'enguudo empya ng'olumu luli mu kyalo Moota okukigatta ku Kakooza ne Nabisoga ekkubo lye tugenda ddikola neddala tusuubira oddikola e Butente naye nga tugenda kwetoloola amakubo gonna n'ekitundu kyaffe tulabe waabwe tuyinza okulongoosa obulungi. Nkubiriza abatuuze n'okubasaba kubagenda okuyita ekkubo baweeyo ekitundu ekikiyita ky'ekkubo kuba kansu talina ssente za kubalirira ate nga kya bulungi bwabwe. Banafenecho ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi z'Nsubuga.